ba member ba Pan African Movement nga bakulembeddwa mu Samuel Erwau bagamba abantu balina okuwa ekitiibwa obulamu n'okwegatta okusingira ddala mu kulwanyisa ebizibu byaffe gamba ng'obwavu obutamanya n'okulwanagana. Kino kizzeewo oluvannyuma lw'okubaawo okulwanagana wakati w'abannansi ba South Africa n'abagwira mu ggwanga eryo omufiiridde abantu abawerako. Bannakibiina abasabye abakulembeze mu Afrika okuvaayo n'enkola eneekomya okulwanagana kuno n'okubonereza abantu bonna mu South Africa abeenyigidde mu bikolwa eby'effujjo. Tukivumirira nnyo nti kyetaaga mu alisi gavumenti ebayambe era twebaza nnyo gavumenti yawo yataddewo ne hotline okuyamba abantu singa abafunye obuzibu era n'ensi endala zikoze kinene okuyamba abantu baabwe naye wabeerewo nti enkola ennungamu n'enteesaganya basobole okubeera nti abantu baffe tebanyigirizibwa kubafuna tuli baafirika. Yesu abawandiisi w'ekibiina Yisa Kiraalira agamba nti weetaagisa okubaawo okuteeseganya ku buli kintu mu Afrika okusobola okwewala obugulumbo okutaggwa mu mawanga madiri n'ebirala. Buvunaanyizibwa bwa mulimu ntu yenda kulaba ngu emirembe egyeri ngu fena tukolengana wamu bino byogamba ndi munyauganda ndi mu Kenya ndi mu South Africa ebyo byabeerawo kutegeeragana kutulundalunda wamu kutwedetifayinga naye byo kutuduvaidinga singa kyaliyo ekyo singa ng'ensi ya Uganda singa tiyayamba aba South Africa baali babonabonerezibwa. Okulwanagana mu ggwanga lya South Africa kwabalukawo kaakati sabbiiti bbiri eziyise nga bannansi bakuba n'okutta abagwira abali mu kibuga Durban, Cape Town, Polokwane n'ebirala bingi. Bano bagamba nti abagwira bali mu mirimu mingi ate nga nabo basobola okugikola. Bangi ku bagwira mu kiseera kino bali mu nkambi ezikuumibwamu amagye ga gavumenti kwona ebitundu omukuumirwa abantu ababundabunda.